Webale kutekuumirako akadde kalipota embeera y'obudde ng'omwandize Kuteesa Milly okugikutuusaako. Enkuba ekyatonyera ddala mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu, naddala mu masekkati g'eggwanga lyattu n'ebitundu ebyo ebyekubirira nga bidda mu bukiikakkono bw'eggwanga lyattu. Twala mugenzi akubiddwa ku Ssemazinga Africa, tulaba ng'omukubo gw'enkuba gusembulidde ddala nga gudda mu ggwanga lyattu, okwossa empewo empeweevu etabiseemu n'ebire okuva eno mu Ssegoyanja Buyindi ng'ejja ng'ekuba kwa paka eno mu bukiikakkono bw'eggwanga lyattu. Y'enkuba gye tusaze okulaba ennaku zino, okunno nga teweerabidde n'obutonde bw'eggwanga lyattu Uganda. Enkya ku makya tusobola kuzuuka n'akasana okwanguka kwakwamu eyo mu Nakasongola ne Mubende n'ebitundu ebisigaddewo ng'ekibuga ekikulu Kampala, basobola okuzuuka n'enkuba ey'oluwandagirize. So nga ate mu bukiikaddyo bw'eggwanga lyattu tusuubira okuzuuka n'enkuba ey'oluwandagirize, ng'oggyako eyo mu Soroti wosobola okuzuuka n'akasana okwaka wekakubakwamu. Eyo mu bugwanjuba bo basuubira okuzuuka n'enkuba ey'oluwandagirize, ng'oggyeko eyo mu Masindi basuubira okuzuukayo n'akasana okwaka nga wekakuba kuba. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyattu basuubira okuzuuka n'akasana okwaka nga wekakuba kwamu. Olweggulo embeera gisuubira okukyukamu. Mu masekkati g'eggwanga lyattu tutulaba enkuba ey'oluwandagirize nga nebugenda natuuka ku degrees 29 eyo mu Nakasongola ne mu Mubende, so nga ate mu kibuga ekikulu Kampala 28, ng'eyo mu Masaka ligenda kubeera ku wansi kati ku degrees 27 zokka. Bwe tulabako ebuvanjuba, bo bagenda kubeera n'akasana okwaka nga wekakubako emisana, naye ate amalya g'ebyemisana tulabayo oluwandagirize lw'enkuba nga ndibugenda tuuka ku degrees 31 eyo mu Soroti, Tororo ne Jinja kwa degrees 29 zokka. Mu bugwanjuba bo basuubira okufuna enkuba ey'oluwandagirize olw'eggulo, ebugenda tatuuka ku degrees 29 eyo mu Masindi, 28 mu Kasese, 26 Mbarara, ate mu nsozi ez'Ekabali ligenda beerako wansi kati ku degrees 22 zokka. Mu kikakono bw'eggwanga lyattu tulaba nga bagenda kufuna enkuba ey'oluwandagirize, ebugenda tuuka ku degrees 31. Gwasobola okuvaako mu ggwanga lyattu okugenda mu bibuga ebitulanye, tugamba nti wano mu Nairobi bagenda kubeera n'enkuba ey'oluwandagirize nga ndibugenda natuuka ku degrees 27, so nga ate mu Dubai ekiddedde n'enkuba entonotono, ebbugu ligenda tuuka ku degrees 25, so nga ate eyo mu Cairo akasana akagenda kwememula, ebbugu natuuka ku degrees 24, ate ng'eyo mu London bo tulabayo ekiddedde, ebbugu natuuka ku degrees 8 zokka. Webale kutwekumirako, nsigadde nze Mmere Kuteesa. Tovaako, tulabagane.